gani? This is okay, but I mean the holes of the bullets. Because if you leave them out in the they will see that you come back. But that was more than. Yes, that one. But the other side is the one. Strong room, never did the way to room. Badai no kutambula muno nga badduka begwe. I fell from this side. Anything like Kalau bamukubidde Bamukubidde wano. bamusikidde n'agwa. Kitegeeza abadde addukira mu siiri. Ndaba n'obunyama oba buwongo oba buki. Kitegeeza obwedda baddukira mu The man started coming from there because you had opened only one thing from there. Ukero started coming. But I said, no, don't. So that's when he ran now. That's when you see that those bullets. Because he ran, he was moving on those. So now by the time they were here, had they gone to the bank? They already entered there. Because the time when we were breaking the door. So they came back to. No, I think the time when we came, they had just entered inside the bank. They had just entered inside the bank. So for us, we took long waiting for the key because we wanted to just open it. But when they told us that the key is not there, that's when we had to. They were already this side. We even first used tear gas. We throw that tear gas. But With this sort of tear gas, still you remain there. Because I'm sure it was very concentrated in the city. it was too, for us down here, even we first withdrew. Yes, because now if you can withdraw here, what about the gas that's inside? Where there is no space. Those are hard copy for my friends. People were hardcore. You think you are bringing security, but insecurity at your place? But for sure, how can you deploy somebody who's earning 150,000 and then they ban? They get 150. Tebalaze. Very strong. Eddie. He has not yet
It's coming, no. It is not there. No, we're There's going a second custodian coming. There's a guy coming. Someone coming. We have a locksmith who's going to open the house. Yeah. Then you call the person to come. Hey, boss. See what is there. It's coming, it's on the way. But the cousin. And they just figure that one. Your cameras monitor inside It's everywhere, everywhere. And I want to disarm. You disarm. It's counting. You're not turning up. Disarm. 07. 467. You will summon. 26. Disarm. Still beating. It's okay. Oh, yeah, that's okay now. Still beating. Someone on you. But it's company is new. They are new. Their company. For They are us, company. their company is paid every month, every day. So it is there. If they are not paying, they Shall I play this first one? You're going to and arming. No problem. We are. There's no problem. You're going to arm and close it. Yeah. Because the arming is inside. As long as when you touch this And door, when we the put alarm back, power, there is this biometric. Is this one not coming today? The power. The one with that is not coming today? No, when you see, when the power is back, erinnya nga nze ne Kibirige Ssaalongo tuzukukidde Masasi nga gavuga tugawulira wano nawali n'abatuuze abali okumpi wano nga balaajana n'abeekyala kutwaliramu nga beebuuza ki ekigenda mu maaso. Ngezezaako kukubira mukama waffe mu Ose Operation kuba yaaba omwangu yabeera mu operation bulijjo naye abadde takwata mu budde obwo essimu ng'eri bize. Zibadde ziwera ssaawa nga 11 mu kitundu. Nanziriza nangamba tufunyemu obuzibu balumbye banka wano naye tusobodde okubaako gwe tukuba omuntu tumukubye waliwo ne betusubira okuba nti tukutte nga basuspect ebirala bisigadde tujja kubatuuliziganya so kati nange kwe kujja wano era mukama wange oyo bwe tukolagana mbyase tuyita balina kinene nnyo kibayambye okubaako kyetukyusa esebo abalaba tewaliwo bibatudde sinaba kumanya nnyo olw'okuba nti wakoleddwa omusango si kyangu ku accessingawo tukyali limited ku bifo ebimu so bwetyo tukyali awo era njala okwogerako ne mukama wange obaoliawo tunayongera okufuna amawulire mu bujjuvu tetwali bulungi naye okutwalira awamu naku kino ebintu byali byakyukamu patro ebadde nga nyangu kuva ku mukwano gwaffe Ose Operation ne DPC omukyala aliwo omukyala Kiiza badi artisti nga wobakubira balispondinga mu budde olozabbe bano okumpi Kinyana Mpindi ne poliisi towekanga buvumo bayina okulaba nga balumba banka ngeno nga te eri kumpi ne poliisi obuvumo obuli mu bantu kyetera okumanya nti omuntu omukyamu bw'anabba amala kufuna intelligence emala atwala obudde neyetegereza security engeri gyagibiitinga era agenda okujja nga yetegese so tekyewuunyisa nti okuba nti bazze wano kubanga era bakimanyi nti bw'omala okufuna information ekumala osobola okulumba abantu bonna oba osobodde. Let's go. Where is your phone? Okay, you come and take. You come. Cow. And the other name I don't know. And there's this one called Okelo Justin. Then they were not also there. I put some music on the low. After hearing, I had to walk. I had to pick the phone and put it down. Then after, I sat under here. These people came with a vehicle and they were very many. And they patrolled the place at first. And then after, the two guys for them, they stayed the other side. Then, these people, they were moving, and the vehicles were here. The motorcycles, they came and opened. Then after, the two guards, some of them, I was hearing like 20 people here. Then other people entered there. And they were saying, we are now here. If you can rescue your guard, but if not, we are going to kill them all. Then after,
I became scared. Yagange nze senior superintendent of police Moses Nanoka nga nze adimira polisi ya Kampala North. Ekiro kino kumacha Sande sawa nga mu 8 kitundu twafuna akasimu nga batugamba nti Alamia Bank ya BTB yakubye nga etulagira eraga nti banka bagimenya era tiimu zaffe zibadde ku grounds zadduse mangu ku banka era bwe tutuuka ku banka ne tusanga nti tulinamu abantu abayingidde banka era ne tumanya nti mu bantu abo waliwo abayina emundu so tiimu zaffe ez'obukuumi zazze ne tusalako ekitundu ne tukwatagana n'abantu abo nga bayingidde mu banka bayingiridde mu toilet ne babuuka era twagenza okumanya nti be babadde bakuumi ba banka ne bayingira munda ne bayitira mu ceiling ne bagezaako okumenya strong room kirungi timu twatuukidde mu budde ne tubalemesa ekikolwa ekyo naye mu kubalemesa ne bagezaako okutulwanyisa nga bakozesa emmundu zaffe so mu kutereeza embeera omu twakutteko omu nga mulamu era omu yalugendeddemu mu budde era n'emmundu 2 zibabadde nazo tuzifunye ala abantu abatambuza ssente abakuuma ssente abatereka ssente nti tubeere ne systems ezisobola okutwala ate nga mangu ne system ekolagana ne poliisi mu bwangu ng'eno etuyambye nayo netuweereza mangu obubaka okulaba nga tutuuka mu budde okuziza obumenyi bw'amateeka buno era nkubiriza ebitongole bino ebyobukuumi ebituyamba ebya bwannannyini private security firms nti bagezeeko okulaba nti bakwatagana ne poliisi okulaba nti abantu baabwe bakozesa tuba profilinga bulungi okumanya empisa zaabwe nga tebanabayingiza mu bitongole bino okubakozesa kubanga mulimu abakyamu abasobola okugotanya emirimu gya security nga bwe kibadde olwaleero. Naye nga the truth is the bank is intact, everything is safe. Tewali kyabiddwa kyonna. Police na security agencies zabadde quick okulaba nti zikola omulimu gwazo era ne zitaasa embeera yonna yandibaddewo nga sennungi. Hello? Yes, sir. Yeah, so tuli safe. Tewali kibbiddwa. Sente z'abantu ziri bulungi. Kiri bulamu bw'abakozi baganye tetulina tabu yonna. Kujjako obulamu bwe yagenze. Ekiddako poliisi ekyali mu kunoonyereza era tasamala okunoonyereza bagyetubuwire biddako. Muleeta abakuumi abalala oba mwakusigala n'ekyo ekitongole? Tukyeteekateeka tukirowooza ng'ekitongole okulaba ki ekyagenze mu maaso tukole kusalawo okwa buli kimu kyonna. Bano babadde bakuumi bammwe? Of course twakategeerako nti badde bakuumi naye nga era tukyakola ki tukyabuliriza okukakasa nti beebo oba babadde balala. Newandimpadde ku mannya nga kyaliwo. Samuel Mateha. Samuel Mateha. Yes, Mateha. Ye mwogezi wa banka. Samuel Mateha. Yes, sir. Ebale mu wapabo. Simu wano na wali n'abatuuze nabo nga era beeraliikirivu era nga tubamanyi kigenda mu maaso naye nsobodde okwogerako ne OC operation waffe wa Wakiso wano mu budde obwo essimu ye ebadde bize n'oluvannyuma zibadde ziwera ssaawa 10:45 naye nankubirako nangamba okufaanana nga bulijjo
bafubye nga basobola okulwanyisa abantu abakyamu abadde bazze okulumba ofisi yaffe wano eya landis eya Busiro. So bwekityo bwekiri twongera okwebaza bakama baffe mu bya security abalina kye bakoze kubanga oluusi emirundi egimu tubirabanga batuuka byawedde dda naye artist ku kyendaba waliwo ekikoleddwa wadde sinabakufuna amawulire mubujjuvu naye aŋambyeko nti waliwo gwe basobodde mu kavuyo ako agendeddemu n'afa oba oli awo ne be bakutte tujja kwongera okufuna amawulire embugazi. Tetwali bulungi naye okutwalira awamu naku kino ebintu byali byakyukamu patro ebadde nga nyangu kuva ku mukwano gaffe operation ne DPC omukyala aliwo omukyala Kiiza badi artist nga wobakubira barespondinga mu budde olozabbe bano okumpi Kinyana Mpindi ne poliisi towekanga buvumo bayina okulaba nga balumba banka ngeno nga te eri kumpi ne poliisi obuvumo obuli mu bantu kyettera okumanya nti omuntu omukyamu waanabba amala kufuna intelligence emala atwala obudde neyetegereza security engeri gyagibiitinga era agenda okujja nga yetegese so tekyewuunyisa nti okuba nti bazze wano kubanga era bakimanyi nti bw'omala okufuna information ekumala osobola okulumba awantu wonna woba osobodde. When the dollars and the keys not there.